Tubaniriza mwebale twegattako abali ku Map Media. Mbaniriza nnyo abalabi ab'Ekyoto International. Tuli live ne omu ku bayizi abagobwa e Makerere Musiri David, ng'era tugenda kuba tutangaza ku nsonga eziriwo mwena ze mumanyi, coronavirus n'ebiralalala ng'oyo mujja okugenda nga mubiraba ndowooza. Tukyaddeko ewa mukulu Musiri David munankyukakyuka omu ku bayizi abagobwa e Makerere. Tuzze okwogera ku nsonga ezimu ez'abagobya na lwaki babagoba naki kye baagala okuyambibwamu n'okugera ku mbeera eriwo ey'okuggala amasomero olwa coronavirus. Tubaaniriza abali ku Map Media n'abali ku Kyoto International. Tubaaniriza era tubakusaba okwongera okusharinga n'okuyita bannammwe, kuba zino ensonga zetuliko nsonga za ggwanga, nsonga eziruma bannayuganda. Wano wendi tuli ne munnaffe Musiri David, omwana owa Makerere University, ate nga tannabeera mwana wa Makerere University, asooka kuba munnayuganda. So ffe nga bannayuganda tuzze okumubuuza ku byaliwo, ate twadressinge ne ku mbeera ya coronavirus, kuba university baziggadde, bayizi banne bazzeeyo ewaka. Ndina omwami ono era tugenda otambuza omulimu ogwo kabeeyanyumire. Abalabi baffe abalungi tubeebaza kyemukola nno kiba kya ttendo. Tuli wano mu kitundu Uganda yaffe atukyazizza ensonga etulese si nnene nnyo, coronavirus yakutte akati, naye ng'omuyizi alina ideas z'aba alina ku kyo twagala kye tugenda okwogerako okusinga. Embeera agiraba atya, tujja tunako n'okwogera kwa president ebigambo bye byayogedde, nga ye biki ebyabuzeemu, abyogerako ki, abiwa percentage ki, byonna sebe mukama waffe naawe ndowooza otandikirawo obuze kuba tulaba tutandike wennyini awo. Nsanyuse nnyo kubanga muzze wano, nsanyuse nnyo okunkyalirako okundowoozaako mu kaseera bwe kati. Amanya n'eddoboozi Musiri David, era njagala okwaniriza Kyoto International Map Media. Mbaniriza nnyo wano wensinziira. Okusooka byonna embeera eriwo, embeera yakazigizigi eri mu ggwanga lyaffe Uganda, mu Nyatu Uganda, ate nga wadde ffe tubadde tusangiddwa nga ffe baatugoba dda mu university, naye ate ne bannaffe kikulu nnyo nti ate nabo babajjeeyo mu university. Lumu nali ngamba abayizi nga mbagamba embeera ya Uganda oba embeera y'ensi yonna we tuli, embeera eri ya bunomo, era tewaliwo omuntu yenna alina kuyinaayina, kubanga buli omu yenna ensonga esobola omutuukako ekiseera kyonna. Banaffe abayizi olwaleero zibadde essaawa 6 okusinziira ku kwogera kwa president bwe yayogera, ng'amasomero gonna gaggalwawo. Naye ebibuuzo bingi wadde president bwe yali ayogera, bingi ebitaddibwamu. Abayizi nga bamaze okuva ku masomero, abayizi nga universities ziggaddwawo, abayizi nga kindergarten ziggaddwawo. Njagala okutegeeza ffe mwenna abatuwuliriza nti wadde ng'ensonga eno egenda mu maaso, naye ensonga ya Uganda ate yo yanjawulo. Nti tuli mu ggwanga ng'omwana omuyizi ogenda ku ssomero, ogeza abo abagenda mu primary schools, abagenda mu secondary schools, osooka kulagayo bank slips nga zonna ziri fully paid. Kati olwaleero abazadde abasinga abasasula zino bank slips olwaleero zetwogerako nga abayizi bazzeeyo eka, bali amabanja. Abamu ku bazadde babadde bakola mu informal sector, abamu ku bazadde mu informal sector tutegeeza abatunzi mu butale, baneekolera jange, bano ababodaboda be balina abayizi bano. Naye tuli mu kiseera nti n'amasomero gaali gashopinga dda ebyokulya, kati ate abayizi bano bagenda kuddayo kulya mmere y'abazadde etaliiwo, bo baategeka omusente ne bakuteeka ki mu ssomero. So embeera eno egenda tukwatirako ffenna wamu
okusinziira ku ba university emanyi ebiseera bibabaddemu bibadde byakola tests bibadde byakola courseworks tetumanyi kubanga batuwadde mwezi gumu naye oba oliawo embeera weneeyongera okutukoza akajiri weneeyongera okugenda mu maaso kyensuubira ate nebbanga ligenda kubeera ki dene so nsuubira nti ensonga etukwatako ffe ffenna ensonga nnene nnyo era kyetuva tugiwadde omwaganya n'omulamu okubanga tugyogerako leero. Mwami Musiri, tuzze wano ku lw'ensonga eya coronavirus. Institutions zagaddewo omuli ne Makerere igwe ne banno gye babagoba ku gundi temali ku fees must fall ku fees must fall. Naye omukulembeze w'eggwanga we yavuddeyo twalabye ng'ayogera ebintu nti munaabe engalo, tugenda kuggalawo amasomero, tugenda kuggalawo amabaala, tugenda kwegamba byonna ebintu ebireeta ssente bagenda kukola ki? Kubiggalawo. Omuntu ow'akatale gy'abadde agenda otunda ennyaanya bagenda kukola ki? Kuggalawo. N'agamba nti mufune ki obudomola, munaabenga engalo, mukole ki? Kati gwe nga Musiri David obadde osuubira president w'eggwanga oba gavumenti kwogera ki ku mbeera ya coronavirus, kuba ffe tulaba nga ekyo kyadde tekimala gavumenti ennamba okwogerako obwogezi nti egenda kuggala ebintu neetamanya nti ebintu bino abantu bano bagenda sigala baagala okulya kuba omuntu waba tasobola kukola agenda kubba obviously agenda noonya alina gwagenda omumenya abbe. So embeera eyo gwogyogerako ki? Okusookera ddala njagala kakasa Bannayuganda mwenna abampuliriza abali eyo ebule n'ebweya anti ffe twabadde tusuubira mu kwogera nga ffe abayizi nze ekisooka kya byonna nkola Bachelor of Commerce. Bachelor of Commerce kitegeeza nti nze nsuubira president yandibadde avuddeyo n'ayogera ku economy. Because dearly, I would want to inform the public domain that we are going into what we call an economy breakdown. An economy breakdown. Tuli mu nsi nti tetulina na byagi. Oba kye twandikozesezza ng'ebyagi. I think you better switch it. Bye twandikozesezza ng'ebyagi twandibadde tulowooza ku materekero ag'ebisooka. Amaterekero ge twali tuyina mwena ge mumanyi agalinga ku byalo eyo abantu mwe basondera mwe batekanga ebirime gonna gavumenti eno eriko yagaggala. Ekyandibadde kyetusinga ekituyimirizaawo nga economy twandibadde tulina ekyaji oba mu eggwanika mu Bank of Uganda. Mwawulira gye buvuddeko nti ne ssente ezaaliwo mu Bank of Uganda zaaliibwa zagabanyizibwamu emikono emitono ennyo nga ayayanjudde enteekateeka eno y'omu ku baakola ki? Kubaagwa mu ggwanika ly'ensi Uganda nyattu Uganda ne bali nyagulula era ssente teziriiwo kubanga pulezidenti bwe yandivuddeyo okwogera yandibadde ayogera ku bintu bino wammanga nti okusinziira ku Bank of Uganda banka ekulembera banka zonna mu nyaffe Uganda bagenda kussa interests kubanga Bank of Uganda ye central government nga tonaba kutuuka ku zino banks endala. Banka eno Uganda yewola banks endala. Banks zino endala ne ziwola abantu abalala basekinoomu okugeza bakasiita bajja loans mu bana abantu naye bano bakasiita bawola abantu basekinoomu tugeza bano abali mu informal sector ate bakasiita bano nabo balinako gye beewola okugeza beewola mu banka tugeze Centenary Bank, Bank of Baroda ne banks endala. Naye nga ne zino banks nga Centenary Bank, Bank of Baroda nazo ate zijja loans at a certain interest okuva mu Bank of Uganda. So Bank of Uganda olwaliro president twandibadde tumusuubira nti yandibadde agamba nti buli banka yonna gye baba ebadde efuna loan okuva mu Bank of Uganda interest zisse. Era twandibadde tulowooza nti ne president ayina amaanyi mangi n'okuyimiriza bonabona be babadde babanja nti olwokubanga tuyita mu mbeera eno ey'akazigizigi nti bonabona be babadde babanja loans either babasonye interest ey'omwezi ogwo kubaka tugeze olwaleero tulina ebintu n'ebirala ebitono ennyo njagala kumanyisa Munnayuganda nti okugeza ministry gye tujjamu amazzi
Water and Sewerage Corporation nti eno public company eno ministry oba company ya Uganda nenjagala okubabuulira nti mu nsi endala nga Kenya, mu nsi endala nga Rwanda, olwaleero amazzi abantu baba gabwereere kubanga tebagenda kukola, abaana babazizaayo, abaana bagenda kunaaba ki okitegeera. Wano Uganda bwe twogerera nti olwaleero twandibadde nga amasanyalaze batuwa gabwereere, twandibadde nga olwaleero amazzi batuwa gabwereere kubanga tewaliwo nnyo Uganda kye investinga mu mazzi gano. Uganda eddira omugga ogwatuweebwa Katonda ayatonda ensi eno nejjayo amazzi negasindika mu taapu yo, gwe Munnayuganda mwogenda okukola ki okugajja. Kyebakola kintu kimu kyokka kutulitinga amazzi gano. So tubadde tusuubira nti President yandibadde yakomandiza edda companies zakulira nga gavumenti zetwala ti abantu amazzi mubawe gabuwa, ti abantu amasanyalaze bote gabwereere kubanga kyonna kikola ki kisoboka. Ffe tuli akaseera kano kazze nti ffe olwaleero nga wadde ffe twekolera amasanyalaze naye bannaffe abagoota obwosi eri e Rwanda ffe betugabira bo bagambye abantu amasanyalaze bagenda baagaki gabwereere, naye nga ffe wano abagakola ate ffe tusasula buwanana, naye nga ate tukimanyi nti ababbaala bagenda kubanga tebakola, ab'obutale bagenda kubanga tebakola, industries ezina abantu abangi zayimirizibwa. Bw'otwala omwana ku university bantu bangi abafunamu. Ekisooka asikaali afuna omulimu, akastodian afuna omulimu, atulina ba social works abajja abeera abo abakola social work bonabona bafunamu. Olwaleero mwezi mulamba bajja kuba tebakola ki tebakola. Wooleta omwana n'omuwaayo mu ssomero, olwaleero abaana mu secondary schools bavuddeyo, naye nga waliwo omuntu w'owansi eyo akyaba enku n'azituuma kubanga njagala okubabuulira amasomero agasinga bakozesa byoto. Oli najja n'akyaba enku bazitwala ne bakola ki ne basomesa. So nze ndowooza nti gavumenti eno yabakanywa musaayi, tebafuddeyo ku muntu wa bulijjo. Njagala okubakakasa nga sinava ku nsonga eno nti wano Uganda tukimanyi bulungi nti waliwo abantu abakola ku lwa mmere ya leero bayimirizibwa omwezi mulamba. Abasajja bano wamanga nzimba mpoota ku nnyumba, lwozimba lwofuna ssente, nvuga boda lwovuga lwokola ki oba baasi aba taxi kubanga abantu bagenda kubanga bakola ki nga batambula. Amawanga agasinga economically gavuddeyo ne gabala nti omuntu abadde asobola kuyingiza ssente mmeka buli lunaku. Tulina amawanga agavuddeyo ne gawa abantu mu doola. Wano kale twandigambye nti omuntu bamuweeyo kale akakadde, buli wa boda bamuwa akakadde kamuyise muki wadde nga katono. Okusalemu ekiri mu Muganda wange kimanyikiddwa mu Uganda yonna nti abantu abo b'oyogeddeko abakola mmere ya leero be basinga obungi, era bwe tuba nga tulina abakozi abantu abalina emirimu 90% or 95 if I'm not mistaken bammere ya leero, nti agenda n'akola ne bamuwa omutwalo olunaku, oba owa boda alina omulimu gwe nti weesanga nga olunaku agenda kukola emitwalo 3 alina okuwaako boosi 2 ate asurvivingira awo. Naye nze challenge yange ginabadde ndaba era ekibuuzo kyenjagala otugireyo obulungi ti gwe nga gwe omukulembeze w'eggwanga abatakisi bano bagenda bate bakola kuba abantu be bavuga bagenda bamunju, ababooda bagenda bate bakola, omuntu gw'abadde avuga booda talina gwagenda avuga nga tusiiba mu nju. Eyo embeera nze ng'omuntu nga Munnayuganda gye nabadde njagala omukulembeze w'eggwanga akoleki atangaazeeko oba bano ab'obutale abamu babalese bakola kubatwala be road mayor ng'agendako yabadde awo around ku paaka ya Kinamayiba n'atwalayo ku Kaani, naye kesisi we bayasobodde otwala ku Kaani awo just mu Kampala disitulikiti endala zifiiriddwako. Mpazi n'ensonga endala yetwagala era oyogereko be bannaffe abasazeewo ne bagamba katuddukire ewaffe tudde ewaffe, ne bw'atuuka ku airport ekiriwo kati batandise ne $10 kati zi140 buli lunaku okumala ennaku 14. Gwekyo kyogerako singa gwe omanyi nti akatwa agatuyingira singa coronavirus azze mu 2021 nga
Kyagulanyi ye president obanga Musiri David ye president yawangula akalulu ako kati yogera nga president kuba naffe abakomawo dola 1,000 ekyensonga eyo nayo gyetunwemu then n'abamaduuka bakufudde omudido twalaba Rwanda yo yasazeewo ega sukali babadde agula 2,000 akomaawo naye kati bannaffe omucere kire badde ya 4,000 esaawa eno yakasanvu buli lwotukagamba coronavirus wamutegedde naye ng'ajjukira nti amaduuka agasinga gakyalina na sitooko nki nkadde abalimu omucere gavumenti tebagambye temuddamu kulima oba okitegeera ensonga eyo yennyini ajja kwogera ne ku buno obuntu bwennyini ntambudde okugula akantu nga tewali ddwaliro likayina naye ne neebuuza obwo obuntu obwo kyetagisa ki gavumenti ya Uganda okuba nga esobola okuprovidinga obuntu obwo kuba kaali ku 5 normally mu normal situations ne kadda ku 2,000 we kavudde ku 2,000 kaalinnye emirundi 2 ne kagenda ku 1,000 we kagenze ku 4,000 ne buggwawo kati otambula amalwaliro nga tebuliimu kati n'obudde nti engeri gye tulina obutono n'ekina kigattireko lumu byonna bikube lumu gavumenti yetadde wasinga essaawa eno bagamba siita buyina oba oteebereza okuba buyina step kyeddako amangu ddala dwaliro ki gavumenti yetaddewo negamba nti kale at least mu kubeera wadwaliro lino bamalone kale tusuubira pulezidenti okugamba nti buli dwaliro oba kati nga tulina wano Kiruddu tulina Mulago Kawempe nti waliwo abasawo 10 ku ddwaliro ne rumuzi weeziri ez'obulwadde naye tetwabirabye nga pulezidenti w'eggwanga abikola ki abyogerako mu ddakiika nga 5 okusookera ddala njagala okubanyonyola ku kya masks twafunye amawulire nti China ababadde batuweereza masks zino nga bwe mukimanyi nti wano Uganda tetulina kyetukola mu masks buno bubadde buva China ate obulwadde buno bwasooka China ne mu Bungereza bagambye wano basindise containers zaweze 6 ezazzeeyo bakolektinze masks zonna ate Uganda nezizaayo wa China n'amawanga amalala Uganda ezaayo China era bafunye bo kyonna kasita kibanga kibaleetera ssente basobola okukola kyonna kye bakola masks zonna zetubadde tulina wano Uganda zazzeeyo zimu zaalinnye ennyonyi endala bazirinyisiza mmere eyo twafunye information kyenva njagala okukunga ffe banna people power kubanga ffe gavumenti ekola ki eddako tuveeyo nnyo kubanga we tutaaveeyo bannaye kijja kubeera kibi nnyo omuwaavu wakufa singa akawuka ka coronavirus katandika okutanda ate olwedde ffe tulowooza nti twawulira dda nti kalabika weekali kubanga nga President Museveni tanaba kuvaayo wano abachina babadde bayingira era sina na suubi nti oba tebayingira n'olwaleero twawulira abachina waliwo abachina 85 abayingira minisita n'avaayo n'akyanjula mu parliament ne bamugoba naye nga yali agamba nti olwali tebakyasobola kubatwala mu kalantini kubanga we bajja wano baamala ne bagenda mu mawanga mu districts ez'enjawulo abamu bali Amurata abamu bagenda Kitugumu bali eyo waliwo gwe nawulira Protea waliwo hotel gye bayita Protea nga mwe bali abachina bo babagalidde so njagala okudduka ddala ku kyakans obuzibu nti president bwe yavuddeyo yatuwadde measures wabula teyatuwadde wadde nga they are not actually they are not preventive measures but they are just measures ordinarily neutral measures tiyayogedde ku preventive measures tiyayogedde ku solutions. He did not give Ugandans solutions. Njagala okubabuulira nti wano olwaleero simanyi na kumanya nti ddwaliro ki kubanga tuli awo tulowooza nti tetulina coronavirus naye gwe waawuliddeyo ddwaliro kiri bakugamba nti genda mu ddwaliro lino we balina okucekingira nti olina coronavirus n'ebyuma tetubiina okuggyako ku bino bye tulina nti kunaabako mu ngalo kyekyokka tewali kirala kye tulina era Katonda yakyatukuuma so abavaayo ne bagamba nti simanyi districts endala tezifiiriddwako nti oba kati twalabye road mayor ne road mayor naye tamanyi nti oba naye mulwadde. Njagala okubabuulira singa coronavirus yabadde wakututta wano Uganda tuyinza kufa birindi tuyinza n'okubula bwe batukola ki bwe batuziika era njagala okuddukira ddala ku nsonga y'abannaffe abava ebunayira abo nnoze mbalabanga ab'omuwendo ennyo era ekibatwala okugenda okukolera ebunayira lwakuba nti
wane Uganda babagoba abamu babalemesa abamu bayayanira n'okubeerako wano naye because of the unemployment bali okwera bawa amaaso ng'obagamba ebigambo ebyo njagala okubakakasa nze ninayo bannange bangi abali mu diaspora okusooka byonna nga sinayogera ku ba diaspora nze omu ku bayizi abasooka okufuna essimu okurisivinga ssimu z'abazadde wano e Uganda nga bakomplaininga ku baana abaali e China era navaayo n'enkunga ne ba bloggers batandika okuboogerako nga bagamba abaana mu kiseera ekyo nga fe tetunalowooza nti ne kalantini ajja kutuuka ene waffe nga tetunalowooza nti ne bino byetulaba olwaleero bigenda kutuuka wane waffe baavaayo abazadde ne bakomplaininga nti gye bali abaana baabwe babasibira mu nnyumba naye ne bwe bagezaako okuba ku masimu g'abambassadors bambassadors tebawuliriza baana era tebakwata naki n'amasimu ne tuvaayo nga ba bloggers ne tuvaayo nga ffe abalina bu social media kubanga ffe aba people power tituli banjawulo ne batuwuliriza olwo gavumenti netandika okukola ki okubafaako naye nga gavumenti wadde ensi endala zonna zaali zifa ku bantu baabwe ba students abali mu China nga bo tebafiirwako paka twavaayo ne twogera kyenveera nyongera okukunga mmwe abatulaba mwenna mwe abali mu diaspora ng'oli eyo vaayo okunge osobole oteeka akazito ku gavumenti eno kubanga eno gavumenti eswala wabula eswaza buswazi mukimanyi bulungi eno gavumenti gye tulimu eyaba musibira mu bbwa teswala naye eswaza buswaza so tulina okuvaayo okuteeka akazito kuki ku gavumenti eno era njagala okubagamba bannaffe ffenna mwenna abava mu diaspora kusingira ddala bannaffe abava mu Kata abava Abu Dhabi bano abakola ku mirimu gy'omunju kubanga bafuna esente entono nnyo banaye kyenyamiza oba tuli mu ggwanga ki oba Uganda eddawa nti Uganda president yaswadde kubanga talina nsonyi yagambye buli mwana akomawo wano nga bakukomezaawo wano bakuteeka mu kalantini ennaku 14 ate ng'osasula buli lunaku yasokedde ku $10 kati ali mu 10 meka mwana naye njagala okubabuulira ti bannaffe bano abakomawo oluusi bambi babajjako n'ebyabwe pasipoti zaabwe ne bazibajjako abamu babadipootinga na budipootinzi bajja tebalina kye balina njagala okubabuulira nafunye information kubanga nze ndi connected nafunye information ti bannayuganda bangi ekiro kyajjo basuze ku airport ng'empewo ebafuuwa tebalina nakyakwebikka yembeera gye tulimu bannayuganda bangi basuze ku airport nga tebalina nabyakwebikka tebalina kyakulya tebalina kyakwebikka tewali bulangiti tewali namazzi gakunaabako mu ngalo kati kalantini gye bagamba ey'ennaku 14 nga tewali na byuma bikebeera nti okayina okugjako eno kalantini gye bagamba bakuteekayo ennaku 14 musobole okufa mwenna kirindi Uganda president yakyogedde bulungi ye ali lwedde otuziika kubanga yagambye mu speech era gy'owulidde bulungi nti tetugenda ffe kweziikira abantu baffe naye kasabala abantu mulimu olukorona gavumenti egenda kukola otuziika kati oba kuteeka mu nnyumba okumala ennaku 14 kitegeeza gavumenti ekuwaddeyo okoleki ffe era bannaffe mwabava ebunaayira njagala okubakakasa wano we mujja era njagala okuyisaawo nga nebaza mamafiiri omukazi ono namulabye nti ddala ekyamazima muzadde ebirala byonna byonna nga tubijjeeko kubanga njagala okubabuulira kano akawuka kazze tugatta olwaleero bannatosha first daughter of the president of the current president of Uganda babadde bafunamu obulwadde bo babadde baddukira bunaayira naye coronavirus bagenda kujja wano ewaffe bajje wano ekiruddu wano emakiindye babajjanjabire wano bagenda kugenda wali ekawempe gye babadde batya kubanga tebakyasobola kukola ki so akawuka kano kalina engeri gye kaleese ebintu ebibadde bikwekeddwa okubeera nga biva mu kyama so njagala okukakasa n'okukunga bannayuganda mwena gye muli abali mu diaspora mukunga abantu bammwe tuveeyo twogere ffeffekka betusobola okwerwanako nga Bobi Wine bwe yagamba nti gavumenti ya people power ddoboozi lya muntu gwe owa wansi ebya propaganda bye biriwo byonna byonna mukole ki mubijjeewo so njagala okuddamu ekibuuzo kimugambye nti ebyamaguzi byekanamye kati omuceere tegukyagulibwako wano Uganda ebijanjalo tebikyagulibwako naye njagala kubazaayo eri gye nasookedde nti ebyaji ebyaliwo oba ze tuyita cooperatives ezaalingawo twali tulina wano nze saazisangawo kubanga ffe tuzaalibwa ku mulembe gwa mwami Museveni naye cooperatives zino yazijjawo kubanga bano abalimi mwe baali beegattira abalimi beegattiranga mu zino mu cooperatives nti musobola okuba nti katugeze ebbeeyi y'emmwanyi ne bwegwa
balinga batwala emmwanyi mu cooperatives zino ne bazitereka. Gavumenti ziri ezaali ezifaayo ku muntu w'owansi ezifaayo ku Munnayuganda nga zibasasulamu ssente nti ng'embeera bweti weegwawo basobola okugenda ne bajjayo emmwanyi katugeze kasooli nga gavumenti esobola omujja mu balimi nemubagulako mu busente ensaamusaamu netwala kasooli ono mu byagi ze bayitanga cooperatives. Mu cooperatives zino embeera weegwawo ey'ekyeyanga kati eno gye tugendamu ey'akazigizigi nga bagenda ne bajjayo kasooli ne bamugabira abantu ku ssente. Naye kati ebyagi ebyo gavumenti eno yabijjawo kubanga yali eyagala kwakuwaza Munnayuganda okubanga tasobola wadde okugula ejjirita emu ekyenyi. Abalimi kati kyobolaba nti omulimi agenda n'alima kasooli. Nze nawulira juzi wano nga nze omuyizi kubanga nze siri muyizi yekka afaayo ku bantu bano bonna abalala naye nze ndi muyizi ow'omuntu w'owansi. Bannaffe abava mu byalo ebyo ne bajja Makerere University batukubira amasimu. Nze nfuna n'amasimu okuva Mbarara University, nfuna amasimu okuva Gulu University, nfuna amasimu n'okuva mu universities endala ne institutions ezitali za gavumenti nga bakugamba nti bazadde baffe abatuweerera katugeze bwe bayongeza 15% gye twavaako ne twekalakasizaako 15% gradual 5 years kitegeeza nti batuwongeza oluvannyuma lw'emyaka 5 omuyizi w'e Makerere alina okusasula 101%. Oba obadde osasula obukadde 2 mu koosi kiba kitegeeza ogenda kusasula obukadde 4. Ate tebakoma bukomi ku tuition naye ne bongeza ebisale ne ku bintu ebirala okugeza nga functional fees, okugeza nga sente za medical requirements endala zonna bazongerako n'ezimu bazongeza n'okusinga 100%. So njagala okubulira nti bannaffe babadde bavangayo bangi abayizi nga teffe tuvaayo era byebyo ebitugobya byebyo ekyobola batutambulirako batukuba ebifaananyi. Awo wennyini bwe mbadde njagala tudde Musiri David okugobebwa ku kasozi k'abayivu e Makerere tulambuliremu mu bufunze ensonga eyo eri etya yatandikira wa n'etambula etya era kati eriwa. Musiri David no teyagowa yekka ne banno yagowa ne banne mwali mwenda twali mwenda bazzaako 2 kati tuli 7. Ababiri bo baddayo ne basoma. Ababiri era omu ye muwala gwe bayita Superior Mole bwe bamukomyawo ate gavumenti management nejulira nti lwaki bamwejjeereza yo neddayo nate newaaba ate nayo ne bamukomyawo okujjako omwana omu yekka bamuyita Senoga gwe bagoba mu butanwa kubanga ye yali ewedde ng'amaze n'okusoma yekka gwe bajjeereza. So ffenna tukola ki tukyali awo ekitegeeza 7 okutuuka 8 omu nti bamukomyawo bamwejjeereza akakiiko ne kagamba nti abamwejjeereza bakikoze mu bukyamu ne bamuzza. Kati abantu mwenna abayizi 8 abaagobwa mu fees must fall ne gye buli kati temuddangayo ku university kusoma. Okusooka byonna tebatugoba bugobi naye bwe baamala otugoba palamenti ya Uganda yavaayo negamba abayizi mubazzeeyo mubajjeereza. Parliament management ya University Makerere University okuyita mu Vice Chancellor Barnabas Nawangwe ne babigaana. University Council ye Makerere nekkiriza nti tuddeyo tusome era management negaana. Management eno y'amaanyi kubanga yeri political ekyalondesa mwami Barnabas Nawangwe kubanga yakolera mwami Museveni ne Vice Chancellor mwami Museveni ne mukyala wa mwami Museveni w'omukulembeze w'eggwanga. Njagala okubabuulira naye mbadde nsaba maleyoko akasonga katono nnyo ke mbadde mbabuulirako kasooli ono nti abayizi bano lwaki babadde batukubiranga amasimu nti bo esente zino ze bajja okusasula fizena ono akanamye ennyo bazadde baabwe batunda nsawo y'akasooli. Ensawo y'akasooli yatuuka ebiseera ebimu ng'egula buli kiro esiringi 5 nga kitegeeza esiringi 50 oba 10 mu nsawo y'akasooli yonna kiro 10 ozifunamu sente mmeka? Mutwalo gumu. Kitegeeza ng'omuzadde olina okutunda ensawo z'akasooli 10 okufuna miliyoni oleeta omwana omuyizi e Makerere. So kyekyo kyembadde mbabulira omugaso gw'ebyagi gwe bajjawo kubanga ebyagi ebyo byalinga nga gavumenti evaayo nejjayo sente zaayo mu kyagi kyayo oba mu ggwanika tetuyita eggwanika ye Bank of Uganda negula neteeka sente mu bantu ate akaseera ak'ekyeyawekano we katuuka neekaza mu bantu. Tugenda mu kiseera tewagenda kubeerawo mmere
eno emmere wadde mulaba nti bagitunda bbeeyi y'amaanyi egenda kutuuka eggwewo batuwaddeko mwezi gumu tetumanyi nti akawuka bwe kanaatuuka ne wano bayinza n'okwongerezaayo emyezi 5 ensi nga uganda yeteeseteese etya kyekibuuzo kyekiddako munauganda ali eyampuliriza munauganda ali ebunayira kyekiddako wano so njagala ate okuddayo okubazaayo ku Makerere. Makerere University batugoba kituufu ne batugoba ate ne batugamba bitongole bingi byavaayo ne bitugamba batuzeeyo tusome naye Makerere negaana olw'ensonga nti bano abantu bali political abamu bawuliriza directives okuva eri Salim Saleh ng'omuntu newuunya Salim Saleh ayingira ata mu bye Makerere ekisooka si professor is a P6 dropout yalemerwa n'okusoma yaddayo buzzi wano kusomako yaddayo kusomako busomi wano nga bamaze okuwamba but is a P6 dropout era nze bwe bambuulira bwe bankubira amasimu naye mwenyini yankubirako amasimu lumu nga mpa milioni mu 5 agenda nzijanjaba akaseera ako mukajjukira bwe nali nfuyisa omusaayi ne batuuka n'okukwatira lipooti yange Rubaga eya medical kubanga nali nfunye chance nga bapipopa abaagala bagende banzijanjabe ngende Nairobi oba bantwale India naye njagala okubabuulira nti abasajja bano bayingira dda era Makerere ffe tumanyi nti olwedde balina bye balowooza nga bw'owulira Luzira nti Luzira eyo gy'olaba abasajja bano bali mu nteekateeka yakumenyawo Luzira bazimbewo mansion bazimbewo hotel gagadde 5-star hotel bo bagamba mbu lwaki abayizi bamala amazzi it is a good view for a hotel bo bwe balowooza nti era baagala bazimbewo hotel nga babeera kuli ne balaba amazzi si basibe tibolaba mpulira nti bazimbye ekkomera emitiyana eddene so Luzira egenda kuvaawo kana akawuka kaze naye wano bintu bingi ebibadde bigenda mu maaso Makerere olwaleero gye twenyumirizaamu ssettendekero enkulu eya Uganda Makerere University weeri njagala okubabuulira basebo ne bannyabo bwe tutavaayo ne twerwanako n'olwanirira omwana wo naye okusobola osomerako Makerere baagala nayo gijjawo bazimbewo factory bazimbewo actually hotel simanyi lwaki balina nnyo mu hotel bagamba ettaka ddene nnyo basobola oddizimbako hotel eyanaamiriza n'ensi. For us we are looking at the academia, for them they are looking at business wise. They are so selfish. This government is very selfish, I am telling you. Very selfish. Tina university olwaleero fwe batugoba n'ekyo ndowooza n'ebyapa baabitwala dda. Njagala okuba n'okolerayo ebintu bitono nze kwendabira nti university bagitunda dda. University erimu kyobola muganda wange omu bamuyita Franka Bwambale bamugoba y'omu ku ba suspended students emirundi 2 oyo si young thug akola journalism naye ng'ekyamugobya because for just being a journalist he was suspended on grounds of being a journalist just like okwata ebyali bigenda maaso naye ng'ate mu university twalina frequency nga Makerere University eri ku mutendera gwa gye tuyita the Harvard of Africa. Makerere University yalina frequency ya radio nga ba journalists gye bakozesa naye bagiguza omukulu gwe muwulira oyo ono omukulu Bujingo Salt Media ye yatwala frequency yaffe naye nga bagitulira ku milioni 5 byokka ne bagitunza omusajja oyo gw'owulira era olwaleero eyo gundi yonna byakozesa ne TV frequency kweri yali ya Makerere University twalina Bekale kubanga tulina okusalamu ekiri Makerere ngayo tekyalina TV frequency ate tena na radio frequency tekyali bagitunda kuba edda yaliwo Makerere gye nkubuulira nti tulina gundi kole school number eya food and nutrition it is a science course balina Bekale abaana mwe bakola ki babitunda byonna Makerere University yali yekubira balina printer Makerere University yatunda printer yagiguza na video vision group njagala okubabulira bingi bye tulabiddeko so ebintu ebisinga byonna bagenda babitunda naye njagala okubabulira nti ffe tugezezzaako okubeera n'abasajja bano abasajja batwala mu DC gye tuyitanga kooti ya university disciplinary committee kooti eno erimu omulamuzi mulamba owa high court batuwuliriza embeera nnyingi ne baleeta obujulizi naffe ne tuleeta obujulizi era bakomekerera batugamba nti nze Musiri David nveeyo nfukamire ku mavivi nenenyeze president abasooka nenyeze vice chancellor Barabas nawange olw'okufaayo okwekalakasa olw'okwongeza ebisale by'abayizi sooka owulire baŋŋamba netondere vice chancellor owa Makerere University mwami Barnabas Nawangwe ne baŋŋamba netondere minister wa high education mwami Muyingo
mwetondere kubanga era bonna abo bakola report ne bakitwala ku floor parliament bye bali baguddeko omusango ku honorable Zaake kubanga honorable Zaake nga mukwano gwange amanyi embeera mwe tuyise nga n'obusente obumu obwa tuition bambi edda be baali bansondera ku sente sobola okukola ki okusoma mu parliament sogo omusango bayithayo gwavudde nayo tewali kuba baali bamulopa nti yali ayagala lwanane nawange yagamba yamukuba naye nga ffena twalaba nti honorable Zaake yagira bwati honorable Zaake okubanga yakuzibwa mu mpisa nnungi singa yalinze mu Syria yali ku street ku myaka 9 nze Barnabas nali mwabya naye honorable Zaake ayina empisa teyasobola namusongamu bwati yamugira bwati so omusango ogwo nno gwavuddeyo twebaza parliament okuba nti yayimirira ku magulu gaayo akakiiko ka parliament naye ne baŋŋamba nti netondere mukyala w'omukulembeze w'eggwanga kubanga ye minister wa education ne baŋŋamba netondere omukulembeze w'eggwanga so ng'ogenda mu kooti nekugamba nti sooka weetondere bano then we can go for mitigation. Mitigation means you are going for a bargain, for a small punishment. If they are to give you a penalty, it should be a small one. Kiba kitegeeza nti bakugamba nti mugende mu nteesaganya bakukangavule katono naye ng'olwedde omaze okonsidinga obagambye nti bye nakola byonna nze neetonda sikyaddayo kwekalakaasa era bwe neekalakaasa neekalakaasa mu kumenya amateeka naye nga constitution yaffe etuwa right okwekalakaasa era kyeva tulaba nti n'olwaleero wadde tebasuubira kunzayo kubanga baatuka ekiseera nalinako lawyer yasooka ye naŋŋamba yadduka ne musango n'agamba gwe balina okugoba mu Uganda balina okugoba mu university era wenjogerera wano bo bakimanyi nti sobola kusaba ku university yonna nempaki kifo lawyer owokubiri gwe nafuna oli yali Kanso Semakadde Isaac Semakadde nefuna lawyer omulala bamuyita Aaron Kiza nafuna emisango mingi yasooka n'atambulako nange naye yatuka ekiseera nga biseera buli wentuka nze kooti yange webeerayo abeera mu bindi nentuka ekiseera neŋŋamba omusango guno kankuleki kangutuulemu nze nazze omusango nze gwe bavunaana ate nze nsinga okumanya obulumi bw'abayizi n'abazadde olwo bali banna abalala baliwa nabo era ng'era bali ku musango fayiro baajawula eyange baagikwata baliko ndoza babatwala obanga minors I don't know tebabafanako tebabayita koti zibabayita nze kati ekitegeeza guno omusango tebabivaako naye it is one way of intimidating students because one way if we were suspended 9 of us but I want to tell the public domain that we were not only 9 of us but around 20 students were given warning letters from the office of the Vice Chancellor Makerere University bafuna abayizi abalala 20 baweebwa warning letters. It is one way of intimidating students and those that were warned through warning letters they further intimidated them that they will scrap off their scholarships. They set a precedent that precedence kitegeeza nti balina kye baakolako ne bakyachivinga because I had gotten a Chinese scholarship eyange ne bagiscrapinga off. They scrapped off my Chinese scholarship. So ne bakiraba nti if you do it to one Musili David you can do it to everyone. And this is the gospel that we are preaching at the institutions, all tertiary institutions. The moment they can survive, they can achieve to suspend me or dismiss me from a university, they can do it to everyone. In Makerere University, in Chambogo University, in MOOPS, in Gulu University, they can achieve this. Because kubanga kyera kyembambayo mu nsonga eno yennyini okungabana people power. Ebiseera ebyo nina binagambyeko nabadde ngezaako okwapulayinga kubanga kintu kati tuli mu myezi 6 nina muganda wange bamuyita Aine Byona bamugobe Makerere University naye bamugoba mu 2017 ye lwokubanga yayinako akakwate kuba ku mukyala w'omukulembeze w'eggwanga yamujjabujja wano Makerere n'amutwala ku UCU ne basobola oba abantu bwe bagamba nti yayinako akakwate naye yayina engeri gye yayingira mu UCU ne bamuwa course ekyange tekisoboka lwaki ati kati bwe bakugobe Makerere University tosobola walala wona tebalina walala wona we basobola kukola ki tero university endala eyinza kukkiriza tebasobola kujjako nga fuluma gwanga okusinza kuteeka era tasale institutions kati njagala okubabuulira nti muganda wange oyo ye president eyasookerwa ddala gye basetinga nti olwaleero bamususpending e Makerere University mu 2017 tuli mu 2020
tebawuliranga musango gwe guwa judgment. Olwaleero asomye n'amala akola lo ku UCU naye ne gye buli eno tebamusaliranga musango. Kyenva nalowoozezaamu ne ŋŋamba nti kankoleko applications elsewhere tisobola okugenda nenkola si waaluno naye yali activist. Kati ekyo kyakulaga nti gwe ow'emyezi 6 oli ku bibyo akyali kubituuza ekisooka nze saakagobebwa omulundi gumu basooka ne bangoba mu 2018 ne bampa suspension eyo naye oba ddala nga kituufu okugoba ennyo n'ogw'ensonga gw'oziraba obulala. Sisuubira nti waliwo omuntu yenna alina ayinza okuziraba obulala. Mu kusooka n'abayizi bennyini baali babalanda. They were in their comfort zones. I always call them comfort zones. Naye abayizi baatuuka ku mulundi guno kubanga guli bangoba ne bagamba ndowooza bano beekalakasa bwekalakasa banyumirwa bamugoba kubanga wa people power. Okitegeera bamugoba kubanga wa opposition. Njagala okubabuulira nti nze at one time I was a very staunch cadre of the incumbent. Ono president atufuga. Abasinga ffe tuzaalibwa mulembe gwa Museveni. Bwe twazaalibwa bwe twategeerera twali tetumanyiko na kibi. Era nze ndi omu ku basomera ku ssente za UPE. Naye we twogerera olwaleero His Excellency namukootinga nnyo ebigambo bino. Yagamba nti because our leaders have become our oppressors, then we have no choice but opposition is our position. Wobanga wali owuliddeko ebigambo ebyo nga His Excellency ow'ekkumi addako Robert Sentamu Kyagulanyi abyogera oba okitegeera tiffe lwakubanga batunyigiriza nnyo kwe kusobola n'okubeera aba opposition. Singa gavumenti eno yali evaayo netubanga kubanga gavumenti eno erina abaana n'ebyana ffe byana naye ng'abaana bakola ki gye bali so in nutshell obufunze. In your view olabanga your freedom of expression became a target of operation. Yes, from the government. Yes. Ate njagala okubabuulira nti Makerere University oba abayizi bonna batutya nnyo. Bano abasajja batutya nnyo. Kyobola banze mbadde era lwakubulawo obusobozi era nze nebaza High Commission ya People Power kuba nti baavuddeyo ne bajja gyendi kubanga nze mbadde nsuubira kugenda kufuna university ndala kubanga waliwo wetuuka n'olaba ng'olekeddwawo oli wekka tosoma ebintu bingi kati nze nagwo bwe waka awo wenyini okitegeera awo wenyini Musiri David round up ogiroundiza ku ng'ogamba nti ne banno tebannadda ku masomero tebannadda ku university then naawe kennyini tonnaba kuddayo ate ne bano abantu tebalowooza kuzza mu mbeera eyo twakulaba mu Fees Must Fall taata we yafa rest in peace dad taata we yafa ate emabegakaawo nga ne maama we yafa obulamu bwo buli butya mu mbeera eyo obulamu bwo buli butya kuba tetugenda tutunulira baana balala bali tusooke tutunulire ku ggwe at least ku bulamu bwo. Nze saagala kubazaayo mu bingi nnyo twabiyitamu amaziga twakaaba ne bangoba waka kubanga olw'ensonga nze naviirako okufa kwa mamira kwali kwekalakasa bwe twasitominga parliament ku OTT kubanga abayizi buliwo tujjako buliwo kyajinga omusolo ku MPs ng'ate Makerere University ne universities endala tukola research kuba kuwa kosi wako olina okugenda ku internet naye nga okusobola okuaccessinga byonna social media tugikozesa nnyo nga WhatsApp platforms okugabana courseworks. Waliwo abantu ababeera ku ssetendekero enkulu ya Uganda Makerere University naye nga courseworks bo bakola already nga courseworks gimusindikira ku social media tags either ku Facebook oba ku WhatsApp. Abantu abo bonna nga tasobola kukola ki fone tuvaayo ne tugamba ate kirala kyali kya mobile money ne tuvaayo ne twekalakasa ndoza mwatulaba abalenzi ababiri abasooka okusitominga parliament. Mobile money eno tulina bannaffe bangi n'okugeeyebonayira sente bazisindikira ku mobile money abaweerera abayizi e Makerere University ne ku universities endala wesanga nti omuzadde ono alima kasooli akasente kano wakakwata kubanga tajja kuteekamu ate transport ajja asasule bisale n'ebimu tebabimanyi ng'akwata akasente kano n'akateeka ku ssimu n'akakuweereza wesasulire tuition naye nga kyatukola bubi nnyo ng'ate gavumenti n'olwaleero gye buli eno wadde basalako ka percentage era bakujjako omusolo ku ssente z'ogenda okusasulayo ku tuition ng'ate ne ku tuition bamwongezza ne tugamba bano katubakoleki katubasitominga baka ba parliament basobole okuyimuka. Kyatusanyusa nnyo pulezidenti waffe ow'ekkumi addako bwe yayimuka ye n'akyekwatiramu kubanga ye yasobola okuwakanya naye
lwakubanga teyasobola kufunayo koko outside support fene tuva ne tukitandikawo so mu mbeera eyo wait a bit we mwali mu storming parliament abalenzi ababiri you went as students yeah we went as students in this gown it is this very gown tewaliwo yatusindika in fact twali tulina kubeera bangi ng'abayizi b'e Makerere naye abamu ku bo nga bw'obimanyi abamu baatya abalala ne balya abalala ne oba akatengo kaabakuba mu bufunze so okukomekerera abalenzi ababiri si ffe twatandika ffekka twali tuweza abalenzi 30 abaali baagala okustorminga parliament naye abalala ne bakubibwa ki akatengo kati nga tufundikira way forward mubadde mwogerako ku life jempitamu njagala okubakakasa life yange sembi nnyo life yange yali mbi nnyo kubanga wendi wano na nyumba yakuna nebangoba ewaka nengenda nenzirukira enabulagala kubanga wali kumpi nga ndowooza nti bayinza okundisitatinga bayinza okunkomyawo e Makerere University distance nebeera nyangu Lubaddamu ne bankwata ne Rita abasinga mwalaba kavidiyo yako nga nkutte ensawo ya Rita wano president waffe yavaayo n'agamba tugende tukunga abantu bakebere enkala z'abalonzi ate nga nze omuzaale w'e Makiri nali nina kujja Makiri so lwe baatukwata awo bubi nagenda okuddayo ne Rita Nabukenya omungenzi ye yekka omuwala yali mu ttiimu yaffe era bwe nali ntambula gwe nakwata ku mukono gwe nti otambula naye lwakuba bwe bankwatira ate yali anvuddeko omukono ng'alina kyagenza okugula ekyokunywa so bankwata zekka naye nga ndekedde ensawo era ensawo eyo yalimu esimu ye na buli kimu kyonna kyali mu nsawo yamala ku poliisi wiiki zaali bbiri oba nga tugirimande nga tebaagala kukola ki gimuwa so we nagenda okuddayo gye nali nzipangisa nga bangobye nga Land Road yanzirizzaako n'emyezi gyange ebiri anengera nempangisa yandaba ku TV nga bankotte n'amanya nti ndi wa people power n'agamba nti nze bagenda kukola ki nange gavumenti ejja kunnoonya abantu bange bajja kusenguka mu nnyumba zange ne bangoba nengenda nempangisako n'owalala paka kati wano wendi naye ebyo byonna byonna nsobodde obikola kubanga okakasa famire eyo yangoberawo nga bagamba buli omu yakiraba nkupize natta muzeeyi kasa yalaba ka vidiyo nga kagenda vayo n'agamba ate ngako nali nsuze naye yalimu lubyanira nali era nina okuddayo nsule naye nga ye yategeera nti genda kwekalakasa kubanga naye yali ansapootinga ng'omulwanyi weyafa abantu abasinga bateeka kunze brem naye njagala okwebaza abantu b'omu diaspora ekyamazima abantu ba diaspora bampa sente basindikira sente n'olwaleero wano bwempangisa abazikusindikira ono Rich Grounds omuyizi w'e Makerere oba ng'omwana wa people abasindikiranga abamu bansindikira olumu ntero kikozesa aba diaspora n'aba wano naye olwaleero njagala okwebazaayo omukyalo omu ali wano Uganda omukyalo oyo yalina omwana e Makerere University womwogera tebamunoonye sigenda mwogerako mannya nabali abampa tebaagala boogerako mannya atera okunsindikirayo emitwalo oluusi 2 mu wiiki oluusi mwezi n'apaayo emitwalo gitya mukazi wa mukyalo eyo simanyi bakikola atya naye takoma era ogenda okuwulira akasimu mutabani wange nkusindikirayo emitwalo 2 yes wa people power naye omukyalo ono yalina omuyizi e Makerere University waliwo ze bayita surcharges it was a policy yali eremesa abantu okusobola obanga oluddewo okusasula tuition bakucharginga penalty nga bwe mwakiraba ekyambogo nga mwalaba omwana ayatemebwako omukono eyabwe yali 12 weeks policy nga weweza weeks 12 nga tonna bakusasula genda wakotuule obafuna dedia kati omukyalo ono navaayo ze nenwanira abayizi omwana oyo n'asobola okukola omwaka gwe ogwali gusembayo ekibuzo ekisembayo omukyalo oyo yampeereza emitwalo 2 oba 5 buli mwezi ne bw'otabanja ye kimuka simubanja nze yankubira saayogera naye yampeereza buweereza kati ekyomukisa omubi nti esimu gye basookanga okuweerezangako gavumenti yavaayo negibulookinga simu yange MTN yo bagibulookinga gezezaako emirundi kati 5 okuddamu n'ensazisa eyo line teddako era baatuka ekiseera ne muganda wange ebyo saagala biyingiramu nnyo naye nga kyekyo kyennyini kati njagala okubabuulira era okwebaza abantu abo abavuddeyo ne banyamba sijja boogera mannya abantu abo babadde banyamba naye nga bw'okiraba embeera eno bwetuuse kati era otuuka nga weetaaga obuyambi obuyambi bwo oluusi buba bwetaagisa
nesijja bagamba ati nze omuntu ali obubini naye obeerawo abantu zijukira ndowooza ddoboozi lya uganda oba yeyansokako abantu abamu bansuubiza nadda naye abantu tebeerabira obeerawo nakubira akasimu oluusi nga tolina nakyakulya kubanga kibeerawo naye nakubira akasimu nagamba munaye nakulaba banaye embeera gye mwalimu mwebale tulwanirira kubanga nze nwanirira nga bwe nkugambye tisirwanira abantu ba people power bokka naye n'abayizi nga babadde China tubale tubalwanirira babadde obukadde ebiri ebitaano byoyogeddeko singa bikwata ddala era singa oli bulungi ate nga sinze omuntu ali awo nti nina ssente naye ekyamazima si kirungi kulya muwula kulya jje ne weesubya eki omuwula kubanga olwaleero tuyinza okulya guno omukono gw'ente naye ng'ente yonna yaki nga bwe tugumiikiriza 2021 ffe kubanga ffe mission yaffe eri 2021 mission yaffe teri 2021 elections it is mission 2021 plan oba avuddeko ate oba agenza atya ffe tetufaayo so ffe twatuuka akaseera nga nze bondaba wano sisobola kubeera compromise abananga abalala nja kugezaako okubayita abamu tebasobola nakutunula mu kamera abamu babatiisatiisa dda nti bwe kasikalashipu kooko olina tugenda kajja on that point Musiri David producer ngamba tusigaze dakika 7 kuba twadde tuwina vano sawa 8 obubaka obusooka ogenda buweereza ba students obubaka obuddako obuweereza abazadde obusembayo obuweereza eggwanga lyonna ku coronavirus mu ddakiika entiniti nkumanyi oli wa kigambo ekyo naye ku bayizi njagala kuba nange nebuuzaamu kuba abayizi bano ogenda olaba kino kigudde Makerere Katerega Julius golaba Musiri David golaba bannayuganda babeereyo nga beebuuza abo bokka be baana abanyigirizibwa bano abaana abalala b'ebintu babiraba batya babifuula byabufuzi nti bino politics kiki njagala okusooka okwebaza era njagala okwebaza mwena okusooka abampuliriza olunaku lwaleero abantegedde amatu gammwe naye obubaka obusooka musindikira era ddala ku ba universities abaana ba secondary bano mbaagala nnyo nti kubanga balonda abantu bano balonzi bwe tuba nga tugendagenda mu byakulonda abaana ba secondary balonzi bawezezza emyaka 18 bagenda kulonda naye njagala okubakakasa nti kino kitukakatako fe abaana ba Uganda ffenna ensi eno yaffe ona aleka nze Musiri David zeka nengobebwa gwe notajja kuyimirira nange kubeerawo nekyokola akatiisa okuteeka akazito ku ggwanga lino naawe gwaddako ku luli kyali kwaine ekituuka ku Obedi nekize ku Musiri David naawe gwokola ki gwaddako so njagala okubabuulira era okubawa obubaka buno nga bwe high commission bwe yavuddeyo okuba nti bakisobola okukinkubira netuteeka akazito kano ku gavumenti eno nenzize Makerere namwe abayizi mujje muteeke akazito ku Makerere University erekeraawo okususpending oli omusajja abeera namubuliri nasuspending ayina gwayagala eri abayizi mu kaseera kano nga muvudde ku masomero nkimanyi abamu twawulidde okulira abantu nga baseka banaye njagala okubakakasa era buno bubaka erimu abayizi banaye mwekuume abayizi bwe bava ku masomero batandika okutigomya naddala ffe tulina ebiwala ebivudde mu secondary schools balina shooting breasts batambula bwe bati bwe banyenyamuko neki ne mu kifuba bino bya ddala njagala okubabuulira tubeere baddala banaye sirimu gyali ate sirimu atta n'akawuka kano ka coronavirus kajja kubatta ekirala njagala okubakakasa abayizi kondomu twawulira nti kondomu ze mwayayaanira ennyo era ze mwesiga gavumenti yavaayo negamba kondomu zonna ze babadde baleeta zirimu ebituli kati njagala okubakakasa mwe mwenda abagenda okwegabanguza eyo abatagenda kwekuuma mu mwezi guno mugenda kufa kubanga ne kondomu nazo eri abazadde kuba abazadde mbalaba nnyo abazadde nze nsuubira nnyo omuzadde asasula tuition ono okuba nti weweekalakaasa akubeereramu oba bw'ovaayo n'ogamba anze maama wange anyigirizibwa osasula ebisale bwe biti akubeereramu naye tulaba nga abazadde tebakyafa nayo abaana bawe bakati twalabye abaana bakubiddwa ekyambogo just because of good presidency abazadde tebafuddeyo so abazadde aba bali reluctant abatafaayo obubaka bwo obubaka bwange eri abazadde kimu kyemumanya nti olwaleero oyinza okuba nga ogamba oli mwana wa gundi kimu gavumenti neera kyeyajjawo edda ffe twali tugunjulibwa abazadde bonna nze mwami Bwogi bwe yali nga atugunjula ng'agunjulirako n'abaki olwaleero eyo embeera yagwawo omuzadde olwaleero buli omu ali nfa ku kange wataba mwana we nga gwe bakuba
asulayo gwa nagamba njagala okukunga abazadde bonna ngate nebaza abazadde abatubeererawo mwalaba nga bankwata mu kikoni abazadde abo baavaayo ne bakaaba mwabalaba hajati ali awo mu kikoni era ngeza ntera okuddayo ne mwebaza ye yali asazeewo ayimirire ne mu kooti awo obujulizi lwakuba kooti zaavaayo nga kooti tetukyasobola zifunamu justice naye njagala okukunga abazadde mwenna tibannange ku lw'obulungi bw'eggwanga nti mmwe guno gwe mulembe gwammwe omulembe oguddako be abayizi ate olwaleero omwana we ayinza okuba ali mu primary naye nga yagenda okubeera ki emakerere enkya naye era neneebaza abazadde abeekatanga mwabalaba bwe baavaayo ne bakaaba amaziga naddala olunaku lwe nagenda okupiikinga leeta zange ezaali zingoba mu university ne bakaaba kubanga abazadde abatuweerera abamu bakola ku butale so ensonga eno yaffe ffenna bannayuganda ensonga yakwekwatirako ffe ffenna tuveeyo tugolokoke tulwanyise musibira mu ggwa si ssaawa yonna nze njagala kiwakanya okugjako nga katonda kubanga katonda ye mubeezi waffe naye we tuba tulina coronavirus abachina abali muno balina coronavirus gokkiriza nti twafuna information nti abachina 85 bayingira wano ne coronavirus naye akawuka kano ffe ndoza tulina immunity ey'amaanyi tokibagambye ekyo bajja kukulukuba n'aba mu ngalo kale ekirala njagala ensonga eno nkulu nnyo njagala okubabulira nti coronavirus onaze n'ebintu bingi abamu mulina ebintu bye muwulirako obuwulizi okugeza nga world law international law international law coronavirus ono asobola ogiyamba nosanga nti international law eno kitegeeza nti bagenda okuba nga basobola okumonitaringa buli omu yenna ebintu bibeera biri electronified tuba tulonda electronically ndikitegeeza nti bakuteekamu ka chip okitegeera ne baba nga basobola okumanya jini zo nga buli kimu kyonna kyonna kyosobola okukola ki ekyo coronavirus akisobola nze natuusaawo nentunulamu lwaki kivuddeeyo ekivudde eno singa kyavudde wano abasajja abo batusosola nnyo gwekimanyi nti abazungu bano tufunye akaseera naffe akabasosola abachina nze jo nayise mu kibuga nga waliwo akachina kamu naye nga buli omu ayita eri bw'ati agamba labe ekirwadde kikyo kijja ekirwadde kikyo kijja so mu mbeera ng'eyo naye ate waliwo omuchina gwe bali basobozesa okuba ne coronavirus eyagwa awo nga ku lw'omu street nalaba abantu badduka gyabannayuganda nengamba tuli kuki embeera ya uganda mbadde nsaba mujjukira David tumalirize nekino ekibuuzo okyagala okubeera student w'Emakerere bwe kiri waliwo omuntu yenna mu nsi yonna uganda nebonayiro olaba n'abebweru baagala kujja kusomera Makerere waliwo atayagala kubeera Makerere tugambye ye Harvard of Africa kati twefe tetumanyiyo university ndala okujjako Makerere University tweyanziza nnyo tweyanzige ababadde ku Kyoto International ababadde ku Map Media mwe musinga okukola ekyamaanyi kuba buli we mutambuza message eno buli we mubeerako ne mwekuumirako ate mutwongera amaanyi ono gwe mulaba Musiri David ne banna batasobodde kujja kubanga omanyi nti yayinza obba ng'asobola okwogera naye nga banne tebasobola kwogera tusazeewo nti leero nga ebaagobwa ku university tujje tulabe abaana bano coronavirus wavaawo banaddayo ku university naye ebigambo byonna mubiwulidde naye nze obubaka wange bwembawa ku coronavirus bannaye coronavirus tagenda mmanya nti oli wa people power coronavirus tagenda mmanya nti oli wa NRM coronavirus tagenda mmanya nti oli wa FDC coronavirus atta buli kimu twalabe ffe abaagala omupiira ng'akwata ne basereebu abazanyi b'omupiira so nkusaba weekuume bw'oba ova ewantu wonna nga tonnayingira muntu n'abako mu ngalo kuba ye measure gye tulina essaawa eno ono asigala sita wa Uganda empya mbadde ne Musiri David ne munnange Sempa Sulaiman chairman team Kyagulanyi naye nga byonna weebiri muganda waffe ono nga ffe abavubuka naddala abavubuka tulina oteekawo embeera atwabe nga addayo okusomerwa bana twagala obwenkanya kale bakusaba omusango gumusinge fena tule wansi tugambe David Musiri omusango gwamusinze naye bino ebyokumubuzabuza wano nawali tubikooye ndowooza kye tuyinza okwogera era tusaba gavumenti ne n'abo bannakigwanizi omusango David Musiri ne banne omusanvu bwe bali abantu 8 bafune obwenkanya omusango gwabwe mwebali nnyo mpozzi nga liwo ekibuuzo kyonna mwebale nnyo mwebalire ddala balabi b'ekyoto oyo nno gwe mubadde mulaba mu makkati awo ye Musiri David ng'oyo omwami gwe twalaba eyakulira
abayizi e Makerere okwekalakaasa ku nsonga eya school fees okulinnya Fees must fall. yagobwa era kati newankubadde nga coronavirus yazze naye bw'abadde nga tannajja abadde takkirizibwa kugenda kusobola ate kufuna ku magezi agagatuyayanya ogende Makerere. N'olwekyo tuvumirira ebikolwa ng'ebyo ebya gavumenti okweyagaliza kubanga ffenna abali e Makerere n'abataliiyo nga tuweerera kitukakatako okulaba nti akasente ako ke tusasula kabeera kasaamusaamu okulaba nti buli omu asobola okaafodinga ate n'asobola okusomesa omwana. N'olwekyo kyandibadde kirungi ne tukakwatangamu nga kasaamusaamu. Tuvumirira ekikolwa eky'okugobanga abayizi mu ngeri ey'okuvaayo ne beemulugunyako ku nsonga ng'ezo ate ekifo ky'okugonjoola ensonga zaabwe ate ne banyigirizibwa bunyigirizibwa. Tusaba amateeka gakolebwe era obwenkanya bubeerewo. Samuel Nsubuga, Ekyoto International. Ababadde ku Mapu Media mwebale kwekuumira ku Mapu Media. Twabagamba Mapu Media ejjanga kubeerawo mu mbeera zaabo abanyigirizibwa. Kasita oba ng'onyigirizibwa tutuukirire. Tuwe obudde mu time tukutuukeko w'oli oba otutuukeko w'oli. Naddala kasita oba ng'oli wa People Power. Platform twagiteekawo tewaba akulimba nti otusasula wadde 10 kasita oba ng'oli wa People Power oba kasita oba ng'onyigirizibwa. Ebyobufuzi byokka bye twagala ku Mapu Media nga bya People Power. Bw'ojja ng'onyigirizibwa ng'oli wa bibiina birala tukuyamba buyambi ng'ow'ekibiina ekiki ekirala ng'oli muntu buntu nga toyogererako wadde akagambo politics wadde gundi akoze bw'ati naye owa People Power eno platform yammwe otuwa obudde bwo bw'oyagala tukole totukubira ku ssaawa 6 nitukwagala ssaawa 7 nedda tuwe obudde tukutuukeko gwe kasita oba ng'onyigirizibwa kasita oba nga president yonna w'oli president wagenda okubeera ye tetwetaaga tugamba nti atuwa obudde ye ne bwe tumulaba obulabi nti ayitawo ffe ne bwe mba ndya mmere njibuukako nakibagamba seetaaga kumanya pulogulaamu ya president kasita aba nga ayitawo kamera zimutunula mu butunuzi ne tulumba naye gwe munnaffe ayagala okuyambibwako nga ffe aba Mapu Media ng'olina eddoboozi lyoyagala okutuusa mu bantu olina okwemulugunya mwana wo bamugoba ku ssomero bakuba omwana afa mwe musirikira eyo mbusimanya bakubye omwana ne tutafaayo twalowooza nti bigenda kuba byangu omwana n'afa lwaki olinda omwana bamukuba ate olinda afe tuvumirira n'okuvumirira ekikolwa kyonna ekyakoleddwa nga ffe aba People Power tekyatusanyusiza nga Mapu Media saakisanyuse nga eddwaliro ly'Emmengo nja kujjamba we update ku Albert Cook omwana wa Lumbuye yafudde yalwadde ennaku 3 yafudde atya tugamba otya ati omwana yafudde ekibumba sayinizi tuba tuzimanyi ennaku 3 ddakiika buddakiika ageze mu intensive care n'afa olwaleero n'omubika enkya olwa ssente tujja Mengo Hospital tujja ne party 2 mwebale nnyo mwebali eddala okwekuumira ku Mapu Media 50 kido abali mu byalo yonna gye tuli mumanye nti batusibye ku karantini obutatambula olw'ebyobulamu naye buli ali eyo ali ku kyalo eyo lumba banno bagambe 50 kido twagala abantu 5 ku buli kyalo bwe tuva mu corona ate tutandikirewo abagaba kalenda abayina kalenda muzikube bwe tuba tuvuddemu mu bintu bya coronavirus tuddamu kutambula buto kalenda zifaanana bwezi tibannange erinnya lye tutambuza posters posters zino muziraba eno posta sikalenda posta tuyina nyingi nga bwe muziraba ate abantu babuulire nti buli wootuuka ku stage ya boda abantu bawe posters 5 weyongere ewalala togumba kasolo che olekewo ng'olina posta gy'oteeseewo kikulu nnyo posta tuziyina era tuwebaza bana diaspora olwajjo nabadde Masindi twatuteyo 10 ne zitugwako ng'abantu batubanja n'otubanja so omulimu guno tugukole naddala kati leero tebasobola kugaana kugenda nyumba nju ku nju omulimu guno tugukole tugende mu byalo ke kaseera akaliwo nga tugenda mu byalo kubanga guno mulimu gw'amaanyi osobola okugenda n'owaayo posters 10 posters 5 ate bana diaspora kikulu nnyo nti muvuddeyo ne mutukolera kalenda za His Excellence mwongere okubanga muzikola era kubanga kalenda ate yo ekyomugaso ekikulu kyeyina nti kalenda eno osobola ogireka awo wantu waliwo amaka ge tugendako eyo mu kyalo ewala eyo
ng'amaka ago kalenda ya 2016 bakyalina kalenda ya Museveni gye bakuba edda ng'akyali w'amakulu nnyo 2011 bakyazina ez'ababesigye ez'abaki so kalenda eno tukuumira mu bantu banaye tukube nnyo kalenda tuzitwale mu mayumba kubanga kalenda omuntu agiteeka mu dduuka lye kalenda omuntu asobola ogiteeka mu nnyumba ye kalenda omuntu asobola ogisiba wantu wonna ate waliwo buli ku kalenda obutono ennyo ndowooza nabo tubufune bubeerako kasitiika omuntu asobola okukateeka ku elementi ye kubanga aba atambula ngwe wali okimanyi nti Munnayuganda asobola okutambula naye nga tamanyi ddiru oba ennaku z'omwezi ng'alina kukebera bukebezi oba wakebera oba ku bodaboda awo ku tanka n'agamba ennaku z'omwezi leero 2 okitegeera so nsaba nnyo okukunga abantu abalala bonna okuyitira mu mikutu egyo pulezidenti gye yateekawo basobole okuba nga bawaayo ensimbi eyo yonna gye baziteeka batukubire kalenda ffe tugenda zitambuza kubanga tugenda mu byalo abalina akamotoka ng'olina akamotokako teekamu kalenda teekamu posters buli bodaboda wootuka gabawo kalenda musiri kampiseewo na kano Map Media team tubadde tulumba ebitundu bye tutajja kwogera kubanga bajja tusalako gye tubadde tulumba aba Map Media team tubadde twategese edda kalenders stickers twayimirizaamu okutambula kwa wiiki ejja olwa coronavirus etwala ekigambo kino olwa coronavirus bwe bakukwata essaawa zino bwe bakutwala tebakusibira ku polisi bakutwala mu kkomera emyaka mpaka ennaku 32 ne ziggwako ne balyoka badda mu kooti kubanga kooti nazo tezikyakola tubeere vigilant tubeere bagezigezi temutambula ku bukuukuulu bantu bangi kubanga bajja kukwata nga people power naye bajja kwekwasa kali nti president yakola gundi bwati ne bwati so Map Media Group tetugenda kutambula next week tetugenda kutambula district gye tubadde tugendamu ne district eri endala mwe mubimanyi olwa security Map Media ku nsonga eyo bambi gyoyogeddeko groups ezitambuza calendars nezitambuza posters groups zesijja mmenya kuba nnyingi kyensaba nti wemba mukuba kalenda zino erinnya lino erya Kyagulanyi Ssentamu Robert oba Robert Kyagulanyi Ssentamu mulifeeko nnyo kuba lino erinnya lye ligenda obeera ku ki wali eri mu kutiikinga lye bagenda okulaba ku Kakonge lino erinnya lye bagenda okulaba so mulisaako nnyo essira erinnya lya Robert Kyagulanyi Ssentamu naye era abantu abamu mubateerayo Bobi Wine okitegeera ne basobola okukimanya then mu by'okutambuza ebintu bino temugamba nti tetutambula nedda osobola obeera omu n'otwala ebintu mu kyalo oba musobola obeera ababiri naye bwe tunagamba mbu tugendere mu baasi tugendere mu ki bayinza otutukwata nti twagala saasanya ki coronavirus ate kano katalekeka abasajja bano basobola okukozesa ensonga eno twawulidde amawulire bino ebintu mu bitwale nga bikulu kyetuva ffe ng'abayizi tukola research e Rwanda wabaddeyo abalwadde 7 omusajja w'e Rwanda President Kagame n'agamba nti abantu baavuddeyo ne babakuba amasasi abanategeddwa abasajja bano basobola okukozesa ensonga eno ya coronavirus ne batukwata ffe aba people power bwe bakutwala mu kantini bandikuttirayo ensonga basobola ogikozesa buli mu mbeera yonna ayinza okugamba nti bakukutte kuwa people power ate ne bakwata ne bakubirawo amasasi ne bagamba nti twamuzudde ng'alina ki coronavirus so tuleme kwewaayo kweteeka mu butego naye tukole buli kyetukola kyonna nga twebereramu nga tuli bagezi nnyo kubanga buli kimu kalina omuntu bw'atambuza vidiyo ng'eno n'agisharinga aba amaze okukola era kati engeri ya coronavirus emirimu tukozesa nnyo social media kuba funa posting eyo gishootinge weereza tambuza omulimu peji yo gitaddeko ki toteekako bubiina toteekako simanya biki teekako Kyagulanyi tambuza erinnya lya Kyagulanyi tubeebaza nnyo mwebale nnyo okwekumira ku Map Media tujja kudda kulwa olutalo nga luwedde tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda coronavirus nga wedde tuliyambale ngule coronavirus nga agenze tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya people power our power people power ani coronavirus musibe bulungi